abadona kayimba ke akala bunga katambula mpola mpola kwe kubatenga yaga yabukide oluimba luno lwa beef obo lwentalo nyimba nyinji zibasodde okubatenga bayimbeze entalo wanono mukulu Pallaso asodde okubatenga kubya kayimba kano mu mbere okubatenga agatta Zakayo ne Matayo mu nsonga eno ayagala agatta King Saha ne Bebe Cool ekita soboka wabulo mukulu ono mukulu Pallaso ngabo mayinte guli eri ku King Saha oluimba Zakayo oluli single trending akade kano bwobulu labyeko yategeezeza yakedde n'agende wabawa ne producer gwe bayita Lafiti ne basobola okubatenga bakoze engoma eno n'oluyimba ne mastering omukulu gwe bayita Bawa wali mu Sabula Records agamba nti ye emboozi ye etambula bw'etyo omukulu Pallaso yayogedde ku bannamuli badde bamubuuzaako ennaku zino yali ategeezeza nti mwezi ogw'omusanvu omwezi ogw'omunaana asuubirayo concert n'ategeeza nti ejja kuba ya myezi ya nnaku bbiri naye byonna byawedde nga ate kivulu atugamba amaguru ate amaguru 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 awonno n'atugamba nti paka amaguru egana atereerera Pallaso obuli awo ajja kuba atenga nga ategeka ekivulu of course tujja kuba tutandika okukola entegeka ne right now kyendiko kya kusooka kuwona kugulu bulungi kuyimirire nakyakongera kuta music ya man era tujja kuba tucommunicate nga nange kimpisa bubi era nze ensingo kyagala naye kijja kubaawo nga Katonda atuuse ku budde bwakyo obutuufu kye kivulu kimwali ndira omukulu Pallaso walano Pallaso yategeezezza nti yakubye oluyimba lwe bayita Zakayo teyabuukidde naye agamba nti music abeera art naye asobodde okubaate nga ateekawo ekigendawo mu mbeera eno agamba emboozi ya Zakayo ne Matayeri eti ati tugenda mwolesa tulina okwa abantu balina okubaamu vibe e vibe tugenda gizuukusa so ya Zakayo ne Matayo but it's actually a song really relating ku bakyali bange babiri bakwano bange babiri omu Zakayo omulala Matayo bafunamu obutakkaanya waliwo ebyabakyankalanya kati mu bakyankalanya n'ensonga ne zintuukako ensonga ne nziwulira ne nziwa obudde era mpisamu obubaka kayimba kanyuma akali entertaining ate kasomesa kayigiriza bingi omuli dey bwategeeza akyatugamba nti oluyimba lwe yayimbye lukwatagana ku mukazi balwanira mukazi omukazi yabatabula Zakayo ababize anonooza akebera essimu y'omukazi ebintu byali bingi anonooza ebitamukwatako kati omukyala naye n'atuuka bambi ng'agumiikiriza ate Matayo ye talina ssente naye omukwana alina ate agulaga n'obudde amuwa ono waatali kati ne njagala okubuuli ate nga bombi bali baki ba mikwano era bava mu nnyumba ki emu kati ne njagala mbabuulire ne ngamba ngambagamba bakyuseemukko stabilikiriya ne yuno ne Matayo akwatemukko then ze buli omu so kayimba kali edutaining ofunamu ekyokuyiga it's everyday life everyday situation and it is an amazing piece of art yeah ye mukulu yogwaita Pallaso Pallaso agamba nti ayingide lutalo lwo mukulu Bebe Cool ne King Saha agamba yalese kuwabula naye si kuyingira lutalo agali manya ebyo byabwe bidala abo baleke byabwe ki ebyo byabwe bidala nze nina bachali bange bitunumye kugamba everyday life situation bachali bange babiri omu Zakayo omulala Matayo yes bino bidala bino bikwata ku bachali bange bana ababiri abafunamu obutakkaanya olw'omukazi ebigambo ne biba bingi nyawo bingi byayitingana naye nga Matayo kugamba kikuyigiriza ng'omusajja ayina amukyalawo okumunyweza n'okumuyisa obulungi kubanga Matayo ajja mutwala byoyina okumaliriza byotamaliriza bulungi ate nga bw'ovaawo ye mukulu oyo Pallaso ye bw'ategeeza nti oluyimba lwe yakubye ayogera ku nsonga za mukyala era agamba nti abawagiza oluyimba babalina gwe bamanyi gwe lulumba oba Bebe Cool oba King Saha bagamba bw'ati omuntu akkirizibwa okulowooza kyayagala kubanga era ojja vva wano osange musa wali osange musa awalala osange musa awalala musa asigala si omu yadde erinnya asigala nga musa so nze ndi mukubuulirira nga message bwe yagamba mukyalawo yazze n'andoopera ti omuyisa bubi bambi okuva lwe yafunako ki kulupiya naye ate kati kino ate kyo kirala kyawukanako ku ekyo ono Zakayo ababize ate yomba omukazi tamuwa bulungi budde akeera agenda ku mirimu gimuwuuba omukyala amugamba ate dole y'omwana ate tunali ye mukulu oyo gwe bayita Pallaso Pallaso agambye nti beef music gyali nayiwulira of course beef naye part of art
Art tagwa yo ate industry jitulimi ya art. Art ibintu bingi biri unpredictable ne bifuka fine art yo liye atabanga nao. Ne olane mukumse bali bajitonda waliyo mistakes ngo ziraba anti chinja ne chitomera anonene bikola art. So art is unlimited I think. Bingi bibera mu art. Art attracting negative energy, positive energy. So bukubanga bonna baba artists buli omwa bayo chaina amasanyalaze ge. So right now yo art has developed. Achuli deze nsonga za Pallaso bwategeza. Agambi oluyimba luno ye yaluwandiise omukulu Bawa omproducer ya solusose mba mitara fiti yazeko mastering Bawa zena wandiisa kayimba sabula bosi Bawa na akakube ngoma ne Lafiti beats akayimba twaka koze mu lunaku ndoza ngalumu ka Lafiti yakoze wanone tukatwale wa Bawa ne na akola je singa twagala ngomulimu gaffe bacha musam nyama nga twagala mchamuke abantu bayingira jira ne bayingira mu empewo ne mbacha musamu ulide ye mukulu Pallaso yategezeza nengo bako busemba yo kayimba kano yafulumiza yagambye bwati bachaliba ngabo kano akaimba naka bakubidde abanyumirwa art Zakayo ne Matayo if you can relate to the song mumbera embere ne tutuka ko mu bulamu bwa fobabuli jo buli kasera ne tusanga gangnanga bachali ne bachali abali abomukwana abakwatagane nnyo batabuse ne bawukana olw'omukazi okitegeera kitutuka ko nnyo nga te mwali tuse walanga ba boy ababiri nga mukwatagana naye ne mudemagana. So this is an edutaining story. I've already into it. So to mbang mukazi abatabudde nga bituse walanga bwe mulaba bitanze okutuuka kole tutya you know.